Tuli ku Ugandan lifestyle mwebali nyo kubanga mtu gobera mikono jaje musinzira yo na mbagala nyo nokusinga chemuloza manya nze waswa Emmanuel tubera ku nga tukutusa ko buli chimuchi weta ku kubanga omanya engeje chi tuli ku lifestyle tukutusa ko bulambo abana Uganda obulambo bwa Uganda generally mu byonna politics entertainment twacha tubusa maso era nga ndi no mu kubachala abamanyi basenga begwanga lino atawena na nyinizo agenda kuzimbulira wayala tegeza chikolo kula musiza nyo muchala Nange nesimya manya ne dovozi senga Justin antume na nyinizo kale bisere bisinga zitera kuba Gomesi ne katola ilo nange musanze ndi masape nange nekole byabato ndozo ndava Mr. Gomesi zibera ki zibang erango yebwe zitabazo rusi kale ngabono gama ti enkumbi oba engalo ebuli kintu kyana kyono ba business ochayinza nabo aliyo kuchayita ntinze na nyinizo bolunda nkoko ntinze na nyinizo nti enchinti enkoko nze na nyinizo nti embuze bintu bwe bito na uliwadembo kuzeyita lwachi wawaza nyaba awo simanya munanga buli omwa inendo woza ye engeri jya kivunula yesevo Onfunya bulungi oja kongera kunta tule nyo kusinga kawo senga nantume nkuaniriza nyo ku Uganda lifestyle nange ndi musanyu funyo ku Uganda lifestyle linyangazibu YouTube channel esinga Echo ndo chakabi mikwano abali ku Uganda lifestyle mugamba mutianze senga Justin Nantume nzize nyumie koko na mwabana bo walaje muri abo bulenze muri oke abana bo bulenze byo konko na mwabivako kati musimbabu simbi mukoze sama vivi ekintu kyo si kirungi ati mwabo bo wala banange ha okuyimba kuchaganye nyimba za mweze munyimba tazisa sana yatera awo mwana kuyimba bulungi chiva kuoyo mukubi we ngoma omukubi we ngoma boji kubobobi ngoji kubenga lozikoloti kwegamba nono muyimbi Chimuwa kuyimba bulungi nengo manoji kuba mpola mpola ogende kula ngomwana bulatansi okusekomuka bwalete dovozi bananga nyumye chindeke chimze munve togunskide momuka asija nskira amkatono nsonyi kadisenga ongambi okusimba njasoka twititeka wakulu nyo abana abalenze nakusimba basimba nyama vivi bandi koze batya kale ebisere bisinga abamu abana bo bulenze ekigambo lumansi tebakimanyi Oba kye twandiise okunyonyogera oba okwagazisa omuntu ekintu ekyo. Abasinga oba temanyi na kujajjata mu lulimi olutuufu kwandibadde kujajjata. Kubanga ne bw'oba n'edduuka n'olaba kasitoma n'ajja mu dduuka lyo. Kubanga oba otundamu ebintu bingi tomanyi kiki kyayagala lugoye lwayagala lwa bbulu lwa kiragala lwa kyenvu toba tomanyi. Wabula olina okukozesa olulimi olutunzi. N'omugamba banaye bebi kasitoma mulungi tutandisa okulaba banaye engoye zizino tuzirina oba yagala lugoye ki eno layini eno ya mitwalo kumi eno yesatu eno ya mukaaga ate zine zino waggulu z'abiri abiri kati ba bebi obannange oyagala ku lugoye kirwe mba nkuwa olaba olule lulimi olutunzi mu Luganda okujajjata oyabaze gy'oli niyo abaana b'obulenzi temumanyi kujajjata bwengereza ku maduuka be banabagamba aloze mu dduuka gye baleko oyagala ngoye ki nawe musongera walina eyo tojja kusobolayo dda wano zino zebiri zino zesatu nadda ku ssimu ye nono n'atambula n'alaba n'agamba nti onoogula batogula nkugambe zino zebiri zino zesatu ziri tojja zisobola Choka ne gwagamba tamanyi lugoye chiru abada yagala kivamu no naye abada yina lwasimye olwo kubenjogera mbi atambula butambuze na agenda kainule kyo namu abami bafeye mwe temuyina bigambo byogera na muntu oyo chovala tubagamba nti bobogena kola no muntu mu abasajja mukole emirundi musanvu ngo yingire kisenge abawala ne bakole emirundi 12 okole dobozi leka kuleta dobozi lya mwake edyo bali omwo bino obeli ene wafe je twenjira je tukolera noli twala mu kisenge obo mfuna kubabo nobera ku nyumba etatuka banayi babo ja kubasuza ku ntujo Oboja bali nyisa oboja basambisa kapira ngatebe yagalide. Omanyiwe no bwokoleze linga tebanna kolezo kimanyo lyaga mancho bali obawulide. Jia nawe tujire. Muba makasirikiriza mune badda mukubenju te yatuka amalobozi gajja direct. Babula nokuba senguka wo olokuba nti no mwebya mwe. Biri bityo naye omwami ategera kyakola. Ye muntu ayagazisa omuntu ekyo kyagenda ogulo bakyagenda okuba nacho. Okunyonyogera mwina kutono. Bwe musimba enjala mutu onsimbanga agamye nti nsimba olugalo n'olumbuliremu oba obitegeera otyo ati zino engalo tubagamba nti olugalo luno omwami lulinawe lukulaga ekkubo lyolaga mu kkubo ki ontegedde bulungi ekkubo limanyi ndimanyi muko gwe ngaye nga nkulaba ng'omwana omuto lwa bumpi wanjisenga ebintu bino nga ndaba ng'omwana omuto Ndaba to sijjamu mu bigambo byenjuga tebikujjamu. Andi enyonyi enkulu yeegize nti okubuuka. Olina emyaka emeka? Asatu. Nkula yembi. Nkula yembi n'ebizo bingi. Lwe lwa bumpi oli kakulu.
kale munansonyi wa wabanga je myaka je jayogedde kanjogere bino naye nga abana bobulenzi olugalo luno mulukozesa nnyo nga muli n'abaagalwa bammwe naye olugalo luno just lukulaga koma kumpi kukulaga kubo wolaga ate olugalo luno ne lukulaga nti bw'osanga omuntu yatyaba enkuuze nga bw'ogenze mu kyoto kye okuseesaamu sooka okwate luno olugalo lukwa olumu luzza eno n'olwala luzze wa Saidi, oluvannyuma lwe oseesemu mu mpola mpola mu kyoto naye bwe muzinenga lwe muziteekayo temuziggyayo ogenda okola ataddayo lumu ayongedde olulala agenda olwokusatu fesi neefa gwe gw'otaddeyo engalo n'owulira nga obulumwa abaana abawola mwogerengako mugambe nti nzeeza engalo tezinkolera era bataata bakozesa engalo ne muziyirwisa mu bitundu by'ekyama muziggyemu abaana mubanuubula abaana mubata firingi zaabwe oba onfuna ate ekirala baami baffe bwe muba munuuna bagiyita kiisi mwekuba kiisi baakuba okumanga oline mwana muno abamu temumanyi kuba kiisi abamu asika olulimi n'alusika okulya nga lutwala yagala ddumalayo eno firingi zeeno munantume ne zifa oba onfunye bulungiaaa novaawo n'ogamba nti ateka munuuna olulimi olulimi bwolusika oyagala ddusika ddumalayo n'olya nga omuntu omutwalirako obulago nawulira ng'afa efiringi za nantume ne zikolaki ne zifa n'olwekyo abaami baffe mutuyambe nti bw'oba oyagadde omuntu buli kimu kibeere kya mpola amaanyi tegalya ky'ova olaba nti embazzi eyina nsi yewata emmere n'olwekyo mugende nga mpola nga mulina abaagalwa bammwe musobole okubaagazisa ekyo kye muliko ky'ova olaba abavubuka b'ennaku zino temukyatuusa bakyala ku ntikko tetukyatuusa bakyala ku ntikko lwa nsonga bye tukola tebimanyi mubakomya mu kkubo kubanga omuntu okutuuka ku ntikko mu abaami baffe mukimanye nti mu obwagazi obwammwe buli kumpi so fe obwaffe obw'abakyala buli wala oba nfuna ffe tulinga sigiri ekyamukampola paka lwekwata bwekolere eba ekoledde erwawo okuzikira ndabira ku yange esigiri nyabo ofumbisa eri ofumbisa zino ez'ebibaati obeene yawamu okusinga enyo ebisinga kyoto ekyoto ekyo nkikuma naye bwekikolera kiba kikoledde kubanga ekyoto kyange kirimu enku sitera nnyo okozesa sigiri nkozesa kyoto kiriko amasiga agabeera ameka asatu kandi enku nteeka saidi ne saidi oba nfuna omusesi n'afuna amaanyi ky'ova olaba nti abalina obusigiri beebeera enku ebiseera ebisinga tezibaawo babakozeseza manda oba ontegedde kali n'olwekyo batabani bange mbadde mbagamba nti muyige engeri gye babeeramu n'abaagalwa bammwe omuntu bw'atuuka ku ntikko nga mukyala tabula mulimu atuuka ku ntikko n'akulumaaluma muno mulimu atuuka ku ntikko n'akuba enduulu mulimu atuuka ku ntikko n'asirika busisi nabanga aliku okisijeni ye nayina asatasa obanziseemuuko nzisizaamu ate oludde emyaka gyo senga naawe mpaamu zokompeemu andi kati zenkikidde bakulu abansinga njaga kuwa ku simu yo emyaka gyo teginyuma kwogera bintu bino nga ndi naawe okakasa senga ngabadde omuntu akusingako ku myaka senga nasumulukusa dda senga badda kuba obukubibwa teekawo kino bwa naye kati bwe nkiteekawo ndaba ngaakuwemula ndaba oli mwana muto senga noolimba kaino n'olwekyo abaana b'obulenzi muyige engeri gye batuusamu bannammwe omuntu waba omuvuga ku ggaali fuba okulaba nti muvuge nga bwe munyumya omanyi bagamba ono alya n'ono alya yemmere egenda agali awamu egalumenyamu bugubugu simuliro agikuba empola tagiwomya agikuba empola lutte akola atya agikuba empola agizaaza amazzi wakankubira kyojjo nkaabye oba nfuna naye kati abaana ab'obulenzi abamu bambi mmwe bwe mulaba luno olutobazi olusoose ku migo gyentamu gwolowooza nti omwana omuwala yatuuse edda gy'alaga aba tannatuuka omuntu bw'atuuka akoowa omukyala buli lwatuuka ku ntikko aba mukoowu omukyala lwatuuka ku ntikko ogaye mulimu abakuba enduulu mulimu abaluma mulimu abayisa n'omukka emmanju buwomi bwaki buwomi bwaki nyabo kaakati ebyo byona byona abaami mubifiirwa eriyo omuntu weyakugulimba nti nno muganda naye n'atuuka okuba nga atuuka ku ntikko n'ayogera eggwanga lye erya ddala lwa buwoomi bwaki akunyumiza nti ali munyankole bulijjo agenda okumaza kubulya ndi mwana tufuni ndi muganda ate wa agenda okulya nga tandise mulembe oli enaho mahuba wanyalaho mirimu wanyala kuddeka kaino n'olwekyo abaami baffe
muyige engeri gye batandikamu ebintu nammwe abawala muyige engeri gye mwekuuma nga muli tight ekintu ekisinga ku bakyala kituyamba kuba tight ekirala ku baana bogomu naye abaana abawala mwambala bubi abaana abawala munywa bubi abaana abawala mulya bubi kuba omukyala tukugamba nti olunaku olina okunywa tampeko z'amazzi agabuguma mukaaga ate ez'obusera zibeere 4-5 ez'obuwunga bwa muwogo zibeere 3-2 nga buugi byonna oba nfunanfuna sibirungi sibirungi ndi kati sikugambye kulya bya bbeeyi nti mweri senti lya chipusi nakoko buli kadakiiko oba buli lunaku wabula kiro y'obusera ya 16 nfuna ey'obuugi buno wabulijjo ya 12 oba nfuna eyagundi ya 18 eyakawunga ka muwogo kati ebintu ebyo oba obifunye n'obiteeke wakobola era oba ogulayo akawunga ka muwogo oba oguzeyo kuota bahaafu gwenywako ekyo kye nkugambye n'enkya bw'otyo okusinga lwewettanira nnyo ebyokulya abakyala abasinga bettanira nnyo ebyokulya ne beerabira okunywa so nga omukyala tolina kuba ng'okkose olina kuba nga ky'okkuse mu lubuto mazzi gy'ofuna okuba n'amazzi amangi mu mubiri gwo n'olutobazi lw'oyagala n'omwami wo lw'oyagala ajja ddufuna lwa nsonga nti onywa nnyo ebintu ebiseerera waliwo ekibala bakiyita okula abalala bakiyita bamiya abakyala tubagamba mukyeyambise waliwo ekibala ekirala bakiyita lutungotungo muddo baguyita lutungotungo tugamba abakyala bagwemanyiza ogunywa bafumba ne gutokota ne banywamu amazzi guyamba okuba nga by'onywedde biseerera kitegeeza ne nantume ajja kuba naye alimu akaseerera niyo abaana bawala mwekaziza nnyo nankubadde n'abaana abalenzi abamu tebamanyi wali kataapu awo wenyini awo ngajjawa bataata muli bubi gw'olusanga kataapu gw'oyagala kuva eri wansi mu mwala eri n'otamanya nti kataapu baakasimba kuva waggulu nga kakka wansi kati ate wano waliwo koonyoola ne kasobola ofukumula amazzi mwe abaami ate mukayitako misindi netukkirira wansi eri gye gakulukutira wansi linnya gye gava so ng'olina kubeera wa eno gye gava eno gy'oba obeera waggulu eno oba onfuna gasobole okusumulula obulungi nnyo osumulula bulungi nnyo kataapu n'okasumulula bulungi nnyo kataapu bw'okasumulula obulungi ennyo kaba kasobola okusumulula kade kaleetayo amazzi ate buzima tosumulula lumu sumulamu kano n'ogaleeta empola mpola so bw'onoogaleeta amangi ennyo ate ekidomola kyonna kyonna ojja kulaba nga nakyo tekifunye kale n'olwekyo batabani muyige engeri gye banoonyamu amazzi kataapu era basumulula batya taapu ate nammwe abawala mufuba okulaba nga taapu zammwe ezo zirimuko ku tuzzi si muntu kuva eri okanagikonkoona nga nkalu nga nkalu nga temuli n'osumulula bwe banayikonto n'osunda nga teri wadde tonda erijja kale mulimu nabo ekikulu ekyo nga bo banayikonto yakumala kusunda nnyo oba nfuna naye ng'abakyala ffenna twandibadde nago naye abami baffe abamu batulemesa ababagwa obugwi nova eri omunno tomunyonyeza tomunyonyogedde tomukwedde kubisanyusa n'okutugabira mutugabire okugabira nnyo abakyala mu nekimusumulula gwe lwokomawo n'okomawo oba mpadde mutwalo oba oliseyo chipusi nankoko oba ndeteddeyo kacupa ka bbiya oba ndeteddeyo kakomo oba musipi gwondetedde eno nantuma yeyongera sanyuka oluusi mba sirina si buli lunaku naye olw'olumu oba onfuna n'olwekyo kyenva ngamba abaami baffe mukomyewo okugaba okwedda abakyala babeere n'essanyu lyabwe okuva wa ku mutwe apaka kagere ekirala era batabani baffe mubeere nammwe bayonjo mulimu nammwe abakyafu mulimu abakyafu ng'emipiira gyammwe egyo temwagala gisalako zizeeko oba onfuna kayino n'olwekyo tugamba nti naawe omwana w'obulenzi si muwala yekka naawe w'obulenzi yiga okweyonja mulimu abamu abatamanyi kusenya asenye eno bw'ati kungulu munda amannyo n'agalekayo kaboole olulimi luno ate yayagala.